Nadi kubulira kuomubuzanga ku namba ya basajja bamwe baseko nakubalira oja kwesanga ne tata wali mulayimye twagala mitwe jamwe kulizo ninga mulekerao kutula gobubi na bantu mwe It is the final channel be in the know olunaku olwalero president tubade tuludde mufuna ate we tumufunidde tumuguddeko bugino ngamba munayi Makuwa anja kudafa ino chanda. Wandu waludo kuulizo mkulembeze wawe. Uganda gambe cha. Tuliburu unji. Baga amba chaba labi wafe kudafa ino chanda. Walabi baga amba president. Ingata najia kutanya nsonga. Iye usungu walure mwonsu kako nange nensigareka nensinikamu. Mwuri mwuru emba ngeenda kuchamu kanyo. Kumibi tukao na awo bilaba. Binyi gira dala ngeja kutabu kangu bide buwerero mwono. Nenga wajise umuzake wana. Kati mkwe umuzako. Abantu Kadaama yakoze embaga embaga makiki eri embaga abantu babintu sizako nye bintu ebyo era butambi bungi bujjudde mu WhatsApp yan Kadaama wamulabye mukolo wagulabye lwaki tewagubaddeko n'ebiringe ngagwe president kati kwe kwanu kula kwange kuba ensongezo nabadde ng'anyi okuzoogerako omanyi lwaki buli lwenzi kugerako mpulirira ddala obusungu kuba abantu balemeddwa okutegeera biki byetukola ki byetubagamba mwe tuyinza kudda ku mugugu gwa filuta n'okyusakyusa bulamu bwo ne weekyusa mulenzi nakupropozingira ku TikTok nga yalowooza kyatwala mulimu amakulu agenda okutuuka wano wenna wanyika Omuwala yebu omulaba Kutikitoko ne video ze Nange nandi muwanjude Na yebu liyari te wano Sinza kugenda nankanga bano oli Omusajja mutufu teri ya musibide mu nyumba Tulina problemu ya social media Tuchusiriza abawala kuweereza akafaananyi n'ogamba nti ono bannange gwe nnaawasanga malayika amusinza neema naye agenda okubeera wano mu liyalito okumwetegereza bw'oti ngo ebigambo byo byewamusuubiza ku WhatsApp ng'ogamba mbizaayo ntya so kye kyagudde ku mwami ono Sokolideko gw'ebintu wabitegedde otya. Omwami zali kubulira omwami yagenze okubigattagatta n'akwata liyalite y'omuntu Na video za TikTok zilikuwa mugugu gwa filter na gamba sina jentu wala nkanga ba neno. Zani kubulira. Ndio wabitegedde. Ebyabaddewo. Tata womwa. Okusinzira wenda bya story. Yaloza omukolo. Atani yo kuloga. Omuwala yenyini yeroga. Atya. Tiri yo kuloga. Omuwala yenyini yeroga atya. Ekisooka yakwata sente naziteeka mukolo. Teri yo musajja yenava liwinga mukolo nateeka mu sente ze natajja. Negwe buli lw'okwata sente zo zookoledde mu bunaku gw'okoledde mu bugubi n'oziteeka mu musajja akwanjule. Kyovola bandi ne ku mikolo tebajja kulinnyayo lwaki. Tajja kubiva liwinga. Ne sente si yazitaddemu so n'okubutalinnya ku mukolo tekimuluma. Osegera so omusajja yagasegasa obusungu agenda okulaba omuwala kye yasuubira sikyali omuwala wali wakatambike yakukola nti omusajja obumbi temujja nange ndaba omuwala mu butuufu olabye omuwangu kyakukoze maama namulabye ye yagala mu butambi kati omusajja nkyawakoki nyabo bakukoze batya ayina gyenvudde omwami wange mwensigalize si mu bubi Muleke omwami wange afukirire. Kuba kati ebikati bye twamanyira uva ku kyeyo ky'ekiddako si kufukirira kuyooyota. Muleke omwami wange afukirire. Gwe alina gye nvuddewo saagala kumanya ekitegeera ekisindika kuba nnamuvinga dda on. I'm sorry to say this.
kitwala kyabadde nevi. Ani nkubulira. Mutiki toko chiba nevi. Mutiki toko chiba nevi tunayimula reality. Omwana wa bendi yagenze okubiga tamu nga mpewo. Banange filters muzikozese na yemu egendereze nyo zigenda kwechika mu bulamu bwa mobali yalite oyo tiki toko ya mumaze tiki toko ya mkubye sindogo iya asindogo yemu nyini ya yose na yemu udo omwana ya wadda akole mbaka na ye weyavute yo walo wakata miki na labio kugosipulaji kadamu mwala mkulu nyo ni ngamba omesaji alayika weyatu nude yada tiki toko ziba za buto nora mkazi wa miaka atano emusi za buto laba mwale we kumi no munana abasaji eno babi gata gato geno kulaba mtu tachakola nukepa wano nina kuguma zambiro sikuli maza newe nani badayo omesaji kubye nalabye ku TikTok ne kubye nalabye wano mu kamera za buli jonge ene ntunudemu nange nani tadde ko kakokola tonde ka nyuma situala kanga bana era yo twabateru laba ku TikTok atwe chama chili beautiful chama chili dele ne nda ko mbayo mbaku ndo tata le dele akama o ya sala ni ku situ kanya wetu adikola ba related video ulira tutamba Mutwe mukaru ya zalali mupichi. Nenga problemu yo naweri kunsonge ye wano. Aba nawe bagende bweru ne bakola. Ngate bayina nsonga lwachi bagendo kukola. Chovola bakwata emyaka gye ebiri najisa mukolo kweyanjula. Luna kulumu. Ebyo steri yo musajja akwata sente ze na gama tikaji. Ne omukazi kangenda nyanjule nateeka mu buli kimu kyonna omusajja oyo n'atajja ku mukolo ebyo byowulira nti omusajja teyazze ku mukolo manyira wote teyataddemu na sente omukazi ye yakoze buli kimu kyonna omusajja era ekigambibwa nti omusajja oyo kigambibwa nti yabadde ne mukyala we eyamusibidde mu kisenge ani nakyo nakyo kisoboka kitya baba abaana bagenda ne babeereye bwenu olwokuba bakozeemu ku busente bwabwe ne balowooza nti bajja kujja bajooge wano buli musajja abasajja b'e Kampala bayina abantu baabwe ne bwaba yagenda ku kyeyonga beeyagala abantu bwe mubeera ebweru bakyusa ebirowoozo gwomanye ebbanga lyonna lyobeera ku kyeyongo oli aliwo ntakyusa kwoyiro abantu tubagambe reality ani nkubuulira manyi bagenda ne baddeyo ne beerimbira limbira ku TikTok nze nina omusajja gwe nalabanga na neighbor wange tukyasula eri ku buzigu ng'alina n'ekiwala mu nju naye ng'alimu Chiri yao na choche njini chasuzeo, chiri na mkufumba. Nenga ayogira no wewe. Munenge jeno mkumisi nge nubwa wewe, techi wala. Uchiwala. Kwa hivyo hivyo mtilisa president. Kwa nyumba zetu aswaga mwere. Munenge jeno mkumisi nge, nenga aliku mtu mula na wewe. Tangkubuzi, wala wa message hiyo, kawa uli nechi na lache wala. Ani mwamori ingizano mnyumba, juwate tukabuni na emi tuoji daba antivano bali wa mu. Uchitekete, so, mune mumbere yoku kwa. Mune miyo kukonsentratinga kumirimu kukiliza mukole sindiza mwemuzikole mwe vya bakulu. Muve yo kucheyo ne mudano ne muzangula mbasajja. Abana wame na kucheyo katiyo ya yanyu do mukolo ne kumusala. Nabala labagi enda kuja. Okuwate miyaka jie video jiteke mbasajja. Jigwerawo kubanga bangi bazibata demu. Bono nyereze nyo bakulida mbasajja boda boda. Bakulida mbasajja ma business. Bakazi balala bebe ya gala. Omusajja atakusobola omusajja akusobola je kukolera omukolo lwaki oteeka musende n'okukakalukanira omusajja okumufuula nti akusobola nga takusobola oba n'ekirala omwalo oyo yabadde yakadda ye yagenda okukola nga bwadda wano akola mbaga ani kyenkubuulira abamaki eri teri basajja gye bali Hapa machi nchi okwe obwenzi tebukirizibwa. Ninaye wandigumikirizako. Kyogambe kyakutwala kucheyo. Kudano kwa achievinga bufumbo. Olabye goro y'omwana oyo. Tata wene bwe yavudde n'agamba nti yafunira olubuto mu sini yatu. Zisiwakana. Akichwala ekyo kye musuubiramu. Toyinza kuva kucheyo nga wakadda bwoti n'okolerawo omukolo. Sente zo za myaka ebiri. Gamba n'omusajja alabika yabadde yeetaaga okwetegereza. Yeetegereza kiki kino kyendiko. Kyendiko ddala kyekyo. Nafuna enkyuko ya firuta eya TikTok. N'agamba kale kangu. Nabayo. Naye nga deti yali yagiteeka. Ka nkubuulire kino. Mugenda ne muva ku byeya abasajja ne mubatwala supidi. Batwala supidi. Olw'okuba gwe omanyi gwayine sente gwazikoze. Fiyute mazo kuri imbali imbo nungu no chara. Talooza kumutima kwa musajja. Talooza kumutima kwa musajja. Na kusoka kwe tegeleza musajja. Bagenda kubayi watemu genda kuswalida bwerere. Mubereba kaka mungu.
Naenda kwa yaba wali woli Kadaama ya janakolo mkolo webaleta no mwala boy. Ni wala wanga kati. Udiyo muna agama kati mwale orto nja wanunga mkolo mkolo. Iyo mkisa kwe mbote kuhisa mbuzi maragala. Iyo. Chitakera. So, tomba njiba libanga liyo bimanyide. Na wachi anyata demu sente mkolo uguo. Nkugambye kino omukazi yenna kwe kastori kwata sente n'okola omukolo musajja tajja kujja bwana yeah. Bakuyambye najja okwawukana kumusobola n'okwawukana lwaki bameka bajikozoa ne bawukana gwe buli mukolo gwenda byenga abakazi bataddemu sente basajja bamaliriza bakoze eki bawukana omusajja akabonera akasooka ndi takusobola kwe kuba tasobola teeka mu sente ezo mukolo yeah. Abantu ababisenge kabino tebali basiru. Uyo musajja kitegeeza wafunya atalire moyo. Gwe okwatire sente omuntu yambulide store eno. Nti omuwala yakwata ne sente. Ne yegulira ebirabo musajja byanamuwa omukolo. Owulire mbere eyo. Ne mwagadde nnyo okupulizinga TikTok. Ati daba. Omuwala oyo. We yakola akasente ke kona. Ata kirungi ono katonda yamuyamba sente zete zabibwa. Aha ne. Yazitereka bulungi. Naka kanzigulile mwa batuze bo kuchale mmere. Mbwa. Oze bali te mmere ne basenza na bigere. Kadaama yakoze sente byake ebiri. Na muzika ngazigulide mwa batuze bo kuchale mmere. Right. Watu te watu itale tugenda ku. Gwe. Omanyoli ugeenda kucheye miaka ebiri na mala sente zo naza akoze nazikunganya na afumbe mmiri na da wano nazifumbira mwa batuze boko chale mmiri emiaka eji kati tumulete dio muzeyo kati kangubuli le nzo ezo type siza yo toza yo kati kangubuli le ezo modulo siza bweru ezo modulo siza bweru Benoko la sene miyake vini no jano zibagabila batuze boku cheyo. Omwana tumubuze batuze boku chalo. Tumubuze chicha achivi nze mwelo. Sikirabye kubeira narabye nga agagoye ge Yesu deko. Kalibe ngamba. Ibi abadde byonna mu mbaga. Olaba interview zino zinegereje zikona myamu. Ndi omuntu eyagambye nti tetujja kolera mukolo. Wali waka wabi. Webajjo chovola banagano eriko faya ya bodiki. Webajjo kokola ko interview nga kumbaga babadde mukadali. Nenga wano oli muzi bachita tantantara. Oli butantantara monyonyelera. Tetwala byewo manyi ga badde gakanisa mukolo. Kubera wali. Kubera wali. Kwasenga ya zenga linga sire ku ini bichi bichi bichi. Abana bano ze nkubulira be wanika nyo. Misera bingi mwe wanika nyo lokuba ofunye following bwa mutwalo gumo ku TikTok noloza anti gwafuga buli omu it's nothing toina choli oshitegera toina choli kati bagenda ne bafubutukeyo mu byalo ne Kampala tamumanya agenze bwero agenze bwero atandise okulekana abantu ba mu followings agenda okudde wabwe naloza anti yali waguru wabo lyomo etata oli mwavu sijja kukolera omukolo je wagukoledde omukolo yaze Yase. Nande na wama uli de aliwe chumuke chikapa. Tuwaza nyonga na ye tata ni mama. Na yewe yali nyamu nyonyina nende. Bake nane wali nyenyo inaroza nti wachitalo nyo. Bandange mukakane. Mukakane paka kuziro. Boba oli mugaga. Oba oli nye kunyonyi. Tolina choli. Oli mundu wabuli jo. Chofati temuachi vinze mule medoku beida haba kakamu. Guru kubo genze bwero yagaludde wano sale wonga boyagala okole buli kimucho namundooza yo mumaliriza sente zonna muzifuye mu ngombe muzono nye kizibu kinyi echi chemulina butakakana tolina yo kigambo chonna tolina yo ye muntu ye nayiza kubulirira tolina kigambo chonna choyinza kutwala nacho yinza kuuliriza guru kubo wali nyennyonyi gwasose mu kikoko li nyennyonyi gwasoso kwataka kadde buli mwezi olabo inaone milioni musambu gwe nolowoza nti oli waguru wa buli omo teri mugaga inampisa bwetyo nemo sangori osigira ngalulunga naye teri alunkana nga busajja bumpi Bugasia, ni mumbi atifuna umumbi achitegira ama baby. Walonda wamala. Neba javazi paki nga masogo. Bagambe nina mchala wangogu. Omugu hati, ate simongira ku. Tadiba. Achitegira wakaza abambi bulisatu vera bato. Obira mchifuba chabau na kuwembe jeno labange se kumi. Kati gomsa jo mumpi mkwano wanoto weta.
katono muwala twagala tumuveeko toyina kigambo chachi sacho nacho inza kumudisa musu ani chengubulira mama nkubulira kino sente wadde wazikute nozigulira mu abatuze merikwate kuwaba demukolo musaje yaganya okujja Neze njagala kumuliza na yamba kuleganyu miendi hoo twalidde mmere kuno kayunga twandi jiji zo mwana yambalidde munga budget yali ya miezi 10 miezi 2 mwena miaka eji ebiri milioni ya biri munja yagakute nagakulira mu abatuze mmere ochiulide burungi na njagala okulabula abalala nti bannange tubere liyo TikTok egenda kukuletera ebizibu egenda kukutega Chufula ndia basanja bacha wababana abechusa chusa nubina. Nunye reza buli musajja ye naba mweba seku. Ruachi bakure kao. Purogule mweliemu. Chikwe wakola kabina simu tuwe. Mukozo mubina banange. Mukozo mubina ni musigare mituenga mikaru. Ekitegeezo omuntu yenna ayagala obufumbo video zali nokola ku TikTok za mutwe za mutwe okulakula nyoti omusajja sikutulaga mubinako ezo wabubina belinde kubaga kubaganzika wazi mulinde kubakalakata kumenge katika nkubuli abana bano mulembe gwe tulimu bagenda nakutuuka okutambula gadda chenyuma nyuma tulabama binage tulabama binage ayi batambula bati Twagala bintu abasajja b'omulembe kuno. Agamba binaggo basajja bajja kukalakata buli akalakata kulekawo nze kubulira. Ogiro kyaga kulembeza nnyo. Ayatambula bati. Bagenda nakukyusa entambula. Ndiyo muwala alina mu kabina. Naye mu mutwe nga reasoning capacity ye. Ntono. Teri ibuka. Amabina gabonyabonyeza abakyala abo. Yo kitegedde. Bo mukyala alina kabina nga mutwe mukalu. Tamale mirundi. Yagamba anti omukyalo omulungi ng'obwongo butono afa mikira kati kati kankubulira kimu omukazi yenna alina akabina ng'omutwe mukalu abonyaabonyeza ebitundu bye ebyekyama ku Uganda kuno kati nkubulira gw'omubuuzanga ku namba y'abasajja abamwe baseeko n'akubalira ojja kwesanga ne taata wali mulayimye twagala mitwe gyammwe ku lizoninga mulekeraho okutulaga obubi na bantu mmwe Go, vina kwenye mirako internet. Kwenye mirako. Bana, baba vina. Chumbula batito yinza kumumu za musajja we. Batono, baku atono, baku ono, baku atono. Akabino na akasuka, na akasukirako. Kalu vindika yanja na waka, na akasukira nero. Na akasukira DJ Dress. Omusajja agendo kumono onyamu na hidaro no chicha nyongera ko. Okuleko kuleta wana mabina ge. Ngojimwani chala ba. Okumenya shoko ze motoka ya. Okumenya shoko ze motoka za chicha nyongera ko. Chukula bate mufumbidwa mulyoko kulaga bantu mabina ko ira kabina so what twagala mitwo inachoyongera ku musajja waliwe njogere gamba abawala abalunji abo bina babagenda mu kirabu ngabala abo bongo abetu samusa mudanogenda kuba mu binyoro akubala tetugenda wetu samusa ayorekera chachi anti cheto chengu gamba abana gabazunza na mabina bo bazunziza Mumina bubazu. Batwala mukira. Obubina. Anyway, sija sukawo wano ku nsonge ene yo mwana mwalono. Kendeza TikTok kabina. Kendeza tandiko. Tandiko kogera statement ezizimba. Ezizimba. Omusajja ayizo kudira munadda. Naye mwe mulaga mibiliyo tulaga bubina buwo naye omuntu bwakuteke uwe nakwezi. Tuina ayiza nokusanga nyumba togisimudde.
Kufaino chano kori Home Connect Properties Uganda Limited Electro Circle Program. You know, era natambude ne munafe Calvin Kayanja Immigrant Care Services che kiriyo sawe de milimu jicha aliyo baba munafe ye sawe ne milimu je jiri twetagira dalala balenzi abasobola okukola kukisawe ngokolanga kirina ekata babetagira dalala mubunji kata abasi bagwayo interview nakole ko na muinterview ababa che sibagwayo interview bazikola dda gwo mulenza aliyo nebo bato inaka sente gwo muwala aliyo nebo bato inaka sente burunyi wega lokole milimu ejebwe yantu kwasizeko tukuise makamba ni bakama baffe wana bato we milimu iyo mkusente ntonoto nogende bwero okole kale kuda final channel be in the know we out for now.